Brenda Mwanguzi on number 1, Kalema number 2, Sarah number 3, Joelia number 4, Sylvia Nabagala number 5. Bamikwano nsanyusa okubalaba. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Mwebala okujja bamikwano olunaku lwa Kutaano naku z'omwezi 15 omwezi ogw'Ekkumi omwaka gwa 2021. Mwebala okujja nsanyusa obbalaba. Munnange ennyimba epulayitiro yanzija ku nnyimba buli lwokuba ng'egundi bagisiba, so kati ennyimba za kwegendereza. Kyenkusaba mukwano kiri kimu bw'otuuka sharinga video obeereko omuntu gw'oyita tusobole okutandika ng'obudde bukyali ate era tumalirize ng'obudde bukyali. Kwata woowandiika nga bulijjo. Njagala okubeebaza mwenna abawandiika ebintu bye tusoma wano. Njagala okwebaza mwenna abaddayo ne musoma Bible nga tumaze okuva wano, abakutte enkola y'okusoma Bible ne mugaziya obubaka Mukama n'ayogera nammwe okuyita mu kigambo kye. Abalala bakomawo ne tudisikasinga nga balina version endala ennene nnyo esinga ne ku gye twatandikiddeko. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama bawe omukisa. Edi nsanyusa okukulaba. Weebale kujja. Olivia weebale kujja. Abba weebale kujja. Maureen weebale kujja. Bannange Mukama bawe omukisa mwenna abazze. Wandiika ekitabo kya Yoswa essula 9 okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lw'ekkumi. Kati gw'ojja kusoma byonna osobola okukkirira ddala n'omalayo essula yonna omanye kiki ekyaliwo. Kyandibadde kirungi nnyo gw'alina Bayibuli n'okwata enkola y'okusoma ekitabo. Ogambe nti ngenda kusoma ekitabo ky'okubala kyonna nkimaleko. Ngenda kusoma ekitabo kya Yoswa kyonna okitandikira awasooka ogende okikome wekikoma. Okiteeke wano olye omuzingo gukutuulemu nga Bayibuli bwe yagamba, Mukama bwe yagamba Ezekieri. Lya omuzingo gukutuulemu. Yes, si kusoma ng'asoma amawulire naye n'okisoma n'obwegendereza ne kikutuulamu. Ojja kulaba nga okyusibwa. Maureen Skin Care temumwerabira. Maureen Skin Care Dokita wa lususu, kyonna ekikwatagana ku lususu Maureen Skin Care kyekyokuddamu kyo. Teweerabira wonna w'obeera oli. Maureen Skin Care asobola okutuusaako products ze kasita muba nga mwogerezeganyiza ne mukaanya wa wazikusanza ziba zijja kukusangawo. Maureen Skin Care. Inbox me nkuwe ennamba ye. Njagala kubeebaza nnyo mwenna olw'okukwataganira wamu ne tuyamba omwana waffe ono ajjanjabibwa. Olwaleero nkedde ne muweereza essente ze mbadde nkuŋŋaanyizaawo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa. Ekyo sikimaze, ajja kuba bulungi, obujjanjabi bugenda mu maaso. Kati azzaamu amaanyi nga nammwe bwe mukimanyi. Yatugambye jjo byonna yatandise obiwanika waggulu ku mirabba atandike okwebeererawo nga bwe yali nga tannabagwa ku bizibu bino. Waliwo nga sinagenda mu gundi, waliwo omukyala yakoze aka audio n'akatambulizaako ekifaananyi kya Katumba Gerald. Sinnaba ku Katumba Gerald namunoonyezaako engeri gy'ali omulwadde
yakomye kubeera ku ssaawa ng'emu ey'akawungeezi ate nze ne munoonya ku ssaawa 2 nga mmaze okufuna info eyo kubanga oyo omukyala mmanyi byonna ebimukwatako nabifunye era bw'oba wakafunye ku WhatsApp akaka audio katambulirako ekifaananyi kya Katumba Gerard ng'omukyala alina ebigambo byayogerera Katumba Gerard simanyi yalya simanyi awaayo abaana ba Nuupu Kenya bakulimba oyo omukyala Zahara mumanyi namwetoolodde namufunye buli kimu kyonna waali wonna wonna naye sigenda kukisuna paka nga mmaze okwogera ne Katumba Gerard bwe mmala okwogera ne Katumba Gerard ne nfuna sayidi ye nange mubuulire kye mmanyi ku oyo omukyala Kenya waali oyo omukyala ali Kenya ne Wasula mmanyiwo ekitundu nkimanyi ku kanisa byonna mbimanyi bonna baali nabo mbamanyi ali emabega we waliwo Balamu emabega we waliyo ono ani IGP yagwe Dalu Andaman Daku waliyo pastor bonna mbamanyi akantu ako tokatwala nga nsonga ninda kumala kufuna saidi ya Katumba Gerard newankubadde sinabagifuna nnyina byemmanyi naye njagala kusooka kufuna Katumba Gerard enkya nja kutandikira ku ekyo nzikiriza Katonda nti nja kuba mmaze okufuna Katumba Gerard leero bwe simufuna ku WhatsApp ngenda mufuna direct nja kumukubira wakiri direct nfune saidi ye nzije mbabuulire ekikwata ku mukyalo oyo Zahara so bw'obanga wakafunyeko oyo yina rubbish ekiri emabega wakyo nkimanyi now video leero tulina ebintu bingi nnyo naye njagala kusooka nziremu information eno gye mbadde mbawo ennaku zino for the purpose waliwo bannaffe omanyi olutalo luno abalwanyi tuli bangi mu nnwana ey'enjawulo mu sitayiro ez'enjawulo olutalo lwe lumu naye battlefields zikyuka buli muntu alina ennwana gy'alwanamu waliwo abantu abali mu bitundu abali mu Europe ne USA balina bo ebyewaabwe byangu osobola okufuna minisita bw'oba omwagadde osobola okumuwandiikira n'akuddamu osobola okumukubira gundi n'akwata essimu kati bansabye nziremu message eno kubanga waliwo abagiwandiika bagala ogiwandiika buli asobola okuwandiikira MP wo mu Europe ne mu America nga mubategeeza ku nsonga ya nuclear wa Museveni ali e Uganda oyo amuwagaawaga njagala nziremu message eno kubanga Museveni lwe yagiwulira yakankana yagamba nategeera ntya nuclear gundi plants ate nategeera ntya gundi gya mutwale Congo era ekyo kyamusuulidde ddala eddalu ekya embase ya Turkey n'ekya obutwa bwe yajja Cyprus yagambye bw'ati obutwa bwe bakabuti babadde jolwe nabi breakings nga bakabuti kule ennaku 9 emabega yabuuzizza ebintu bye twakaleeta ennaku 9 byatuuse biti ebweru ab'ebweru bimanya obwo obugenda okujja Europe eyo obugirako abo abayimbi babuleeta babutikula ennaku 9 emabega Museveni yabuuzizza byatuuse biti ebweru so nategedde ntya ewali nuclear we ne Congo gyamutwala kati njagala mbibaddiremu n'obwegendereza kwata peni gwawandiika kubanga mu aba diaspora ate mwe bannannyini field eno battlefield eno yammwe muwandiikira abazungu bulungi anti ne Museveni atukwatidde mbazungu bato tugiteeka awo mubawandiikire ba MP mubawandiikire ebifo bino bakwate satellite zaabwe zibeere mu bbanga ziketteebyo kuba bo bakisobola abo abasajja bamanyi Africa okusinga ffe Abafirika bw'onoombawo endagiriro eno bajja biconnectinga bulungi nnyo satellite ejja bagoberera mu bbanga paka gye banaabitereka mbabuulirira wano omuntu yangambye tuddiremu eyo information tuwandiike bulungi tugiwe ba MPs tugiwe ba ministers wano mu Europe ne mu US basobole okubikompilinga bulungi nabo bakole report etambule bweti etuuke mu bekikwatako
bw'oba toli ku ground nga tosobodde kukola ku kyawali ku ground kola kino gwe w'omu diaspora olina MP w'osobola omutuukako kola ripooti eno ogitwale nkugambye ono si parapase nze sajja wano okukola parapase sajja wano okukola gundi propaganda najja wano okubuulira kituufu gwe ripooti gikole nga bw'ogikoze nga bwe njikugamba bagendeyo bwe batabisangayo bwe batabisanga era toteekako mbu bagambe Museveni alina nuclear bwe wati ne bwe wati plant ya nuclear eri bwe wati ne bwe wati bw'omala bagambe bw'amusimbulaawo amutwala Congo ekitundu bakiyita komanda egundi bagiyita akatundu bakayitaani bakayita nyanya kakatire kamala okukuddiramu plant nuclear plant weeri ebonyabonya bannayuganda abaana baffe gye bali bonna abaabula abatafiira mu tocha chambers abataafa nga basurvivinga tocha abamu baafa naye abamu gye bali omu ku baliyo ye John Bosco Kibalama oli yasooka John Bosco Kibalama ali eyo gwe bakwasa mu bikemiko yasenku yadduka eno yadduka eri tewali kkubo ligendayo nnyonyi yokka yeegwayo tewali kkubo kati bo bagire satellite zigendewo zirabe bulungi ebikolebwa awantu awo mukiwulidde ntandise bw'oba ova eruweero ng'ogenda eggulu bw'ova eruweero ng'ogenda eggulu waliwo akatawuni bakayita Ngogolo bw'ova Engogolo waliwo akatawuni bakayita Naalongo bw'ova mu katawuni Naalongo waliwo ekifactory eky'enkoko waliwo ekifactory eky'enkoko ogende waliwo n'ekifactory ekya sukaali byonna biri ku mukono gwa ddyo bw'obivaako n'otuuka mu kitoogo waliwo akatoogo ekitoogo ekisenyi bwe kiti kiwanvu bakiyita Lubenge awo mu Lubenge walingawo ekipande kya Museveni ekinene ekiraga oba ng'ali n'Abachina oba kyali kyaki yali alaga nti oba sukaali oba nkoko ng'alina projekiti gy'akolagana n'Abachina ku nsonga eyo nga naye kwali ku kipande ekyo kati ekipande bakijjako kati bwe weeyongerako mu maaso ekkubo werikoma waliwo poliisi waliwo geeti wakuumibwawo emmundu poliisi n'amagye kati waliwo mu makkati waliwo ettawuni gy'osooka okulengerawo okumpimpi waliwo ekkubo erigendawo kati emabega waayo ewala eri mu kitoogo mu kibira ewala yewali plant ya nuclear mu Lubenge wala bwe wati wewali gundi ya nuclear tewali kkubo ligendayo nnyonyi zokka zezigwayo nezisituka nezivaayo ow'ebigere tosobola kutuukayo kati mumulagirire wandiika ebbaluwa mugiwe ani 7 kimweyinuza ku lw'okuba alina nuclear naye ssebo si yasoose okuba naye muwandiikire buli gwe kikwatako Museveni mumuwaabire mutemufaayo source ASP Asimuwire nange bwe bambuuza mama Janet ye source Janet tasobola tulimba okitegedde kakati ebintu ebiwezeewo bwe twayogera eno gundi ebintu ebiwezeewo bateekateeka kutandika kubiddusaawo bakubye dda pulaani nga bwe bigenda okutambula bwe bivaawo Engogolo bwe bivaawo mu Lubenge e Uganda ekyo ekitoogo kiri wakati wa Luwero ne Nakasongola kakati bwe bigenda okuvaawo bigenda tambula bwe biti biva mu Uganda bigende Congo ekitundu bakiyita Komanda bwe biva e Uganda bigenda ku booda bayitawo Kalombo
bwe biva e Kalombo bigende mu kitundu bakiyita Mahagi, bwe biva e Mahagi bigende mu kitundu bakiyita Bunia, bwe biva Bunia bigende Komanda akatundu bakayita Nyanya. Awe wali we bagenda obikweka underground. Ebintu ebyo byonna mubiwandiike mubiteeke mu ripooti mugiweereze buli awasoboka. Muwulidde naffe field yaffe battlefield yaffe tugiteekawo naddala mu abali mu Europe ne US. Ekyo musobolera ddala okukikola. Bwe mukola ekyo Uganda mubeera muginunudde, obeera wenkanyenkanye n'abali abali ku ground, kuba ate bo ekyo tebasobola kikola. Kati nabo nga bwe bakola ogundi ogwabwe nga naffe bwe tukola ogwaffe. Buli asobola okukola ripooti eyo gikole. Gutukayana abazungu ekyokukola bakimanyi. Satellite ejja bibalaga. Satellite ejja bibalaga. Eyo ye wali abaana bamwe bonna abaguzi. Damulira ali eyo nowe wakiseka. Omuntu gwe bankakasizza aliyo ye John Bosco Kibalama. John Bosco Kibalama ali yakola. Ekyo sikimaze. Ekya Cyprus nkyogedde ekyo butwa. Abantu b'omu Europe temugeza ne muyingira mu bayimbi abo abajja. Ffe tukabye ekimala ekyo nkimaze. Now, ekyo nkimaze. Njagala twangwe yangu enzijo politics ono tugende mu Bible. Ndabyeko Honorable Segirinya azze mu kooti ebibaddewo mu birabye. Njagala kwogerako nfunye abantu bangi bakaba munango labe mama wa Segirinya, munango labe mama wa Segirinya. Mama wa Segirinya afuna abantu abamubuulira ng'omuzadde alumwa. Ng'omuzadde alumwa agwana omuntu omugumu abeeko kyamugamba, amuggyeko ekigoye ku maaso, amuggyeko jaketi, omusana gwase akyuka alaba omusana. Oyo omukazi bw'agwa ku ttaka neyegalira n'agamba Museveni sonyiwa omwana wange, amusonyiwa eki? Omwana we alina kye yakola Museveni. Yakikola tamanyi, ku luno ngenda mmubuulirira. Mukazi gwe Segirinya yakola ki ye ne Museveni? Okujjako nga mutugamba nti Museveni ne Segirinya kye bafa kirala, nga balina ekyabwe ababiri. Museveni kye yatuma Segirinya. Nze kino kyendabye mu kukaaba kw'omukazi. Segirinya bw'aba talina kye yakola, nga bino bye bamuvunaana bye boogera wano nga bye bagamba, oyo omukyala mu mugamba asirike, kale Museveni atte Segirinya. Bwe kiba nga bino bye bamuvunaana byebyo, oyo omukazi mu mugamba asirike agenda atuule ewaka. Ajja alaba omwana we ku lunaku olw'okumulaba, ne mama wa Mandela yaliwo. 27 Mandela yavaayo. Naye omukyalo yenkaaba gy'akaabye alinga alina ekintu ekirala emabega. Kubanga ffe twogera birala ate ne maama alabika alaba birala. Kino ngenda kukyogera nga bwe nkirabye. Ndi wa NUP niwankubadde siina kaadi. Ndi wa People Power si wa NUP kubanga mujja kunsaba kaadi. Mungambe kaadi ye lirudawo ya NUP. Ndi wa People Power kuba tulina wingi 2. People Power yo teina kaadi. Kubanga sagala byakumbuuza kaadi. Ngenda kugifuna nga nzirayo. Guno omwaka nzira waka mu vacation. Kati waliwo agamba maama nnyabo. Nsobola okuba nga navuddeyo waka eggulo. Gwobadde ki? Now, mama wa Segirinya abadde akaaba agambye bw'ati, omwana wange teyamanya bye yakola, teyabimanya. Omwana we yakola ki? Mukazi gw'omwana we yakola ki? Ekyobulumi tekikwogeza bintu bitatuukiridde. Abaana b'abantu bangi bali mu makomera, gwe nno owuwajjako ne mu kooti n'omulabako. Bamusunyesunye entobo z'ebigere bamunyizenyize bamukulepe, naye owuwa ajja n'omulabako, abadda mulira tebamulabangako. Owuwa alina erinnya MP Mulamba.
ebyo byagamba mbu simanyi bamuguddeko emisango ani Besigye yabeerako n'emisango 20 plus 20 plus nga bwe bamuzunza mu kooti yeeno bannange bwe bamuvugako mu nnyonyi bwe bamuteeka ku bodaboda luli ne bamuleetera ku njegere luli ne bamuleetera ku bugogwa luli ne bamuleetera ku byayi luli ne bamuleetera mu military gyonna tewali gwali gusinze Besigye era waali gwe mukazi gw'omwana we si gwe basoososiba totuwokesa kuba kati oli mu kutwokesa omwana wa Museveni amusonyiwe omwana we yakola ki Museveni okujja kwanga otugamba nti omwana we alina ekintu ekyera kiyakolera Museveni ekyo kyenjagala kati okumanya wegayira Museveni asonyiwe omwana wa amukoze eki emisango emingi tekitegeeza nti nno yagizza tekitegeeza nti nno gumusinze Besigye tasingibwangako musango n'ogwabadde gusembayo gwe yakkiriza mu kooti bagumugjeeko ogwa treason weerayiza ye neerayiza mu kooti nga kigambo omulamuzi treason weerayiza ye ssebo neerayiza lwaki weerayiza nze nali akalulu bw'oba owakana ngamba nkuleetere ebikakasa nti nno nali akalulu gwalazeewa Sigirinya si yasoose okusibwa leka kutwokesa nga NUP okujjako ng'ogamba nti gwe olina ekintu ky'omanyi gwe ne mutabani wo kye mwakolera Museveni bwe waba tewali kintu kyo basiba Sky Soldier atannaweza na 12 yali yakaweza 18 ng'agenda weza 12 nze nagwa mu maaso yali yakaweza 18 ng'abula keegi aweze 12 ne 18 gyawera ali mu kkomera Sky Soldier taliiwo tali bweru bamukwata n'amasasi taliiwo bwe weegayira Museveni asonyiwe omwana wo ebintu byo n'omwana wo ffe tuba tubivaamu kitegeeza biri wakati wammwe ne Museveni ojja kutwetera okukkiriza olugambo oluzunga bannange munkwate bulungi nange ndi muzadde I know what it means naye ate ono omukazi ayokesa kibiina ayokesa NUP bwe biba biri mu kooti bireke mu kooti omwana wo gwe omulabyeko waliwo abatalaba ku baana baabwe basaba abaana baabwe babaleete mu kooti tebabalabako okujjako nga mutugamba nti nno biringa ebya Siraje najja wano ne mbabulira ebintu bya Pastor Siraje ne Pastor Mondo ebintu bye basiba Siraje bye bamuvunaana wano mu kooti ne mu mawulire si bye bavunaana Siraje si bye bituufu omusango omutuufu guli wakati wa Siraje ne Museveni ne Mugisha Mondo era Mugisha Mondo yo olwamukwata n'agamba bannange nze nzikiriza leka ngende nkole kye mwantuma era Mondo ne yeefuula adduse yagenda kutuukiriza nsonga ezo ze baali bamutumye n'olwaleero zaaliko Mondo bw'omulaba dduko ojja fiira bwerere iffe twakowokaaba Mondo tasana ne bwe bakuyita mu studio ne Mondo totuulamu bwe kasi totuuka n'olabanga Mondo ali mu studio tambula ofulume bw'otuulamu n'odibatinga enkya bw'okolola totukubira mulanga Siraje bamuvunaana kirala omusango omutuufu agumanyiye ne Museveni eyali amuwadde eddiiru okujjako nga gwe mukyala gwe nga kyogezaako tugamba nti ekisibya Sigirinya okimanyi nze ebintu bino mbadde sibyogerako nga mbinoonyereza ono omukyala yandeetedde okujja kubanga nnyina kye nnoonyereza emisango gye bavunaana Sigirinya ne Ssewanyana tegikwatagana na kibonerezo kye babawa kiringa omwana bw'anaagenda n'anuuna ku sukaali omukebe n'anuunako katono bw'ati n'okwata omwana n'omukuba n'omusiba ku miguwa n'omwokya akasango kaakoze kituufu okubba kibi naye akasango kaakoze ate tekamwokesa kati gwe poliisi bwekukwata guli ogw'omwana okubba sukaali guvaawo saate senga omupoliisi abeera ayitawaawo n'okanga omwana n'omugamba afande onabbye sukaali amukubamu awo obubooko okutiisa omwana omugjamu ekyokubba awuguba musango okitegedde naye bw'omukwata n'omwokya era buli muntu agamba omwana okunuuna ku kasukaali awo aba teyabbye kuba ekibonerezo kikyusa omusango
mukazi gwe ekintu ky'okaabye kirina ekifaananyi kye kimpadde mu bwongo bwange. Sseggirinya yakolera ki Museveni kyamusonyiwa kye yamukolera nga tamanyi. Kubanga maama yabyogedde. Ku luno nja mubuulirira abiveemu. Ku luno nja mubuulirira abikole bulungi ebiki. Mbabuulira bwe wabaawo omuntu yenna mu NUP yalya ku ssente za Museveni. Bayibuli egamba bweti ekibi badduka kidduke. Museveni tebamusemberera. Museveni tebamusemberera ekibi badduka kidduke. Bwe wabaawo omuntu wa NUP yakwata ku ssente za Museveni. Ensi bajja nze leka mbabuulire. Nabagamba bwe nali nsoma ku university na specializinga mu Museveni. Mutunda butunuzi bwe Museveni alina gwasindikira sigino. Ekyo kyakola Ssewanyana ne Sseggirinya alina baatiisa. Era abantu bonna be yawa ssente. Ne mu opposition eno ey'abagundi eno ey'ababeesigye. Ekyo kye kyasisimudde babeesigye okuvaayo okukola omulimu gwa Museveni. Kubanga Museveni akola bw'ati. Yayuwamu ssente nnyingi nnyo nga His Excellency Kyagulanyi azze. Kyagulanyi agaanyi ozirya. N'aziyiwa mu opposition abo omululu abaayiika amalusu bo ne bazirya. Museveni yazibabanjizza. Ate ayagala kujjawo bbeero. Eyo bbeero gy'olaba gy'ayagala okujjawo alina baatagetinze. Katwe kye yavudde asituka si kulwa nga gundi Waswa amusiba. Oyo Waswa yagwa eddalu asobola osiba Kato. Besigye gwamubagudde abo ba Ssemujjuŋŋanda. Ssemujjuŋŋanda yagenze mu guguruupu guno si lwakuba ayagala. Yagenzeemu talina kyakola. Waliwo ebyakolebwa. Waliwo bye babikka. NUP temugendayo. NUP temugendayo. Bwe wabaawo alimu NUP nga walya ssente za Museveni bakutwale. Ekisooka abantu ba NUP babateeka mu ssente ab'omu diaspora. Diaspora yabawa ssente okuva ku A paka ku Z. Olaba nange omunaku Taate Beni Nasonda. Nange omunaku Taate Beni nze ebyo ebiseera ali sinnaba kujja nnyo ku siini nga nebeera wano n'abantu bange 3 4 5 lwe nafuna 15 Seebaka. Nga njodde ne ngamba bannaye abantu 15 ngenda okuddayo eri mu ba viewers nga nnyinako 5 konze bannange. Nga nange nsonda busonze nasonda ssente zange ne tuziteeka. Temugenda kutugamba nti mwalya ssente za Museveni olw'okuba temwalina ssente ziraninga campaign. Bwe wabaayo wa NUP yakwata ku ssente za Museveni bakutwale. Kiki ekindeetedde bino? Omukazi enkaaba gy'akaabye. Ddayo gikebere. Wekennenye kigambo ku kigambo okigoberere kirina okigenda okukuggusa. Mbabuulidde bwe mba ndowoozezza bubi Mukama ansaasire. Ne Sseggirinya bw'avangayo ansaasiranga. Naye mami we byakaabye bye bituleetedde ate okufuna second thought. Honorable Sseggirinya bwe yalwala mwe bennyini wano mwampanga ssente za Honorable Sseggirinya nenzimuwa. Tewali muntu wa NUP yesimba wajja kutugamba nti nalyako ku mmere y'omusajja kuba nali nsuza enjala. Ab'omu diaspora twakimanya nti ffe tulina kulwanyisa ssente. Era diaspora yaziteekamu. Ffe wano aba security ba Wanekata diaspora. Ate nammwe ab'Ekata Wanekata batandisewo biboat cruise. Ekkata mwatandisewo biboat cruise. Mbabuulira basojja abali Wanekata ba comrades. Temugeza ne musimbula ekigero genda mu bintu ebyo bi festival bye bategese wano. Mbabuulidde batandise wano biboat cruise. Batandise wano simanyi genda ku bichi yawa. Simanyi waliyo biki. Waliyo emipiira. Waliyo biki. Basojja ba wano abaana bakuŋŋaananga buli lwa mukaaga ne beesondamu akasente. Ab'e Dubai ne bakikola. USN ne Bungereza abo bate tetuboogera nako. Abo be bali bakabaka. Naye naffe mu bwaffe obutono twagezaako okusonda tuliikirize NUP kubanga yali people power nga yaffe. Baana baffe ffe tubazadde. Kati bw'oba watuyitamu n'ogenda oya ssente za Museveni bakukime.
ekintu Museveni kyavunana Sseggirinya ne Ssewanyana si kye kino kye tulaba, waliyo ekintu ekirala mbabuulidde. Mukole bwe muti wamma NUP akyogera si yakireeta, mutandike okulambula constituency ebbiri ezo. David Musiri Bayibuli egamba bweti yambala engatto otambule mu constituency ya Ssewanyana. Mbabuulira bwe ngenza okutuleesinga bino ebintu, ani awo omulala ali mu ya Sseggirinya bwe baweze emyezi 6 mu kkomera tugenda mu by-elections. Owa NUP ayagala otandika okulambula constituency. Nyine message empulira ewunya mu Luzungu siwe bagamba aisimeyiro zarati. Mbabuulira Museveni tebamuliira 10 okulya sente za Museveni osulanga enjala. Ekyo nakyo nkikomezaawo buli omutandika okugoberera. Nze kinzijeeyo maziga ga maama kituufu olumwa naye munnange totwokesa ate era ffenna tulumwa kumunga naawe. Nze oyo Honorable Sseggirinya muntu wange ddala mukwano gwange ddala, era tubadde tunyumya mu kumujjanjaba mmwe wennyini mwayitanga mu nze. Esente nenzituusa, essala ne tuzisaba ne tukola buli kimu mu kalulu, naye temutwokesa kubanga eno revolution nene nnyo esinga Sseggirinya. Now Bannayuganda kamala okubabuulirayo ekintu kimu. Njagala mbajjeko akabubi akababadde ku maaso. Mulaba abantu abo abatufuga. Abo abantu abatufuga tebaswala era tebakyaswala. Bakola ekintu kyonna kye baagala okutukola nga tebaswala. Ensonyi baazinaaba. Ezaasigalawo ne bagenda mu toyi ne baziflashinga. Zonna ne ziggwaawo, tebakyaswala. Kati ate mmwe mukyayina ensonyi era mmwe muswala. Era omuntu omanye ekintu ekituufu osobola n'okukyogera naye tuyagala kukyogera kuba oswala. Toyagala kukyogera oli eyakikoze akiwulire. Bw'okyogera gw'oswala naye eyakikola ye taswala. It is one of the problem we have. Ffe tuswala bo tebakyaswala. Omusajja yabba akalulu ng'ensi yonna eraba. Omusirikale ng'ali mu uniform n'apakirawo obululu ne bugaana n'ajjako ekisaanikira. Nga kamera weeziri n'ajjako ekisaanikira. Obululu baabutiikinze dda. N'akuulamu nga bw'ayiwamu bw'ati alinga ekyuma ekibala ssente. N'asaanikira ne babala ne bagamba wano Bobi Wine tajjeewo kalulu. Ne bakwata obwa Bobi Wine ne babusuula ku polling station. N'olwaliro bukyaliwo abantu babukumisa sigiri. Bobi Wine bwe yali ng'asinze nga bajjamu obwa Bobi Wine nga babuyiwa wali nga bagamba wano abalonzi babadde 300. Museveni yasinzeewo afunye obululu 5. Ani Bobi Wine afunye 6. Ne babirekawo awo ebipapula eby'obululu. Ne batambula ne batwala results. Presiding officer n'abisoma. Returning officer n'abirangirira. Ne bagamba Museveni alidde akalulu. N'alayira. Gye yagambye abasomesa. Ddamu yogereyo ekigambo kimu otegere nti nze nabba akalulu. Abo abasajja tebakyaswala naye mmwe muswala. Kati mukole bwe muti. Tulina okuba nga tetuswala okusinga ate bo bwe bali. Waliwo omukyala omanyi nze nange history oyo mwana Sky Soldier yatera okukwotinga. History ye namusomako. Oyo omusajja gundi oyo Kiwanuka Mulima Mayuni oyo. Kiwanuka Mulima Mayuni ono eyajjayo Kiwuule mu parliament ye yansomesa history ku senior 5 senior 6 Wakiso SS genda yo mubuzo omutammanyi. Wakiso SS oyo Kiwanuka Mulima Mayuni teacher wange wa history. Kitegedde gundi
Margaret Thatcher yagamba gundi Abangereza bayagala omujja kaawo bagira batya balemedde kadde naddeno bagira naye olumu bwe batuula bagamba bwe bati omusajja yabakootingira akantu yayogera akantu n'agamba bwati bwe tuba twagala okujjako Thatcher tuyina okubeera nga Thatcher n'okumusinga. We have to be more Thatcher than Thatcher. Tuyina okuba nga tumusinga byakola nga tubisingako. Bantu mwe munaabe ensonyi mu maaso bwe wabaawo ekyokwogera mu kyogere bwe wabaawo ky'omanyi kireete nkentu nekyo kimanyi kubanga kati ekyo kintu kikulu nnyo bwe bamanya nti waakiri tubategedde. Mwe mulabanga ekintu ky'okwogera ekintu ekitono. Museveni bwe yali awamba Uganda yajuye wambisa bigambo. Mute mwafuna mukisa gugendako mu muchaka. Abasajja abo batusomesa muchaka. Batusomesa okugondera abakulembeze. Batusomesa Uganda empya. Fene tugondera Uganda empya bo ne batubba. Kigambo ekigambo kive nako kwogera eri omuntu akubuza kakati olobo oyogedde Museveni yagambye bwati munoonye oyo omwana ambuulire kikyayagala naye nine mundu yakuterumbuye sente zatadde mu lumbuye zizimba eddwaliro e Uganda zizimba Mulago okukkirizisa abamu ku bantu b'omutaki okugenda bakwate lumbuye ku lwa Uganda sente ze baalya ze yateekamu zizimba Mulago naye lumbuye ayine mundu kati anoonya ani Sewungu Iron Lady ayine mundu bwabaawo ekintu ekyokwogera muveeyo mukyogere waakiri bw'oba otya okukulaba face kiteeke mu audio bw'oba olina information gy'omanyi kati mwekamba bwe nyina information gye nafunye ku bawala ba Museveni ani gundi ani pastor si ye Natasha oli ye Patience Lwabwogo naye ono wa gundi si ye pastor ono wa Karugire yani ani mukakarugire yani kuba wala ba Museveni ye Natasha Karugire is it alina omulambo oyo si ye pastor oyo kubombi ani pastor alina omulambo mu ttaka ng'omuwala bamuta ye n'ennyina oyo muka Museveni alina emirambo egiwera. Muka Museveni yatta Susan Magala eno video kwebali bwe baba tebaliiko bwe zinawerera ssaawa emu bajja kuba bagi hani Natasha Karugire is it Natasha Karugire oyo alina omulambo mu ttaka eno video kwebali bwe babanga tebaliiko we zinawerera ssaawa emu bajja kuba bagirabe. Muka Museveni yatta Susan Magala yatta omuwala oyo omuwala oyo muka Karugire alina omuwala gwe yali ayagala ng'ate ayina ono ng'ono ali mu maka omuwala ne bamugamba ekyo ekintu ky'okoze naye ng'omuwala yali alina boyfriend w'omukadde gwe yali ayagala kati atuuka eno n'alabanga biganye atandise okufuna emiziziko n'agamba owange seegira bano bantu kambeesonyiwe kalate nga n'oli omukadde amukubira amasimu amugamba tukanye tuteese omuwala n'akyatinga n'omulenzi w'oli omukadde n'asala waddeyo ewooli kumba ono omuwala bwe yabitegeera yagenda anyiize n'agenda ng'akaaba n'agenda ewa nnyina n'amugamba maama waliwo omuwala antwalako omusajja n'amugamba tokayana yaani nti ye bwati ne bwati bakwata omuwala ne bamutta ku orders za Janet ne bamala omukwata ne bamala omutta omulambo ne bagusuula mu pipa ne bakwata omulenzi ewo omulenzi oli omukadde gye yali agenza okukkaanya basetolinga omukwano gwabwe ne bakwata omulenzi kati ali luzira kati ekyo bw'okyogera omuntu agamba maama nnyabo omwana akyogedde bino ebintu tulina okubyogera babimanye nti tubimanyi oyo omukazi amagulu gajja kwabikira luzira oyo omukazi ajja kgenda eruzira mbabuulira
omwana w'abandi omulenzi ali luzira nga teyatta girlfriend we. Waliwo Getman eyali alaba bo ne bamuwa ssente ne bamugamba sirika ne bamufuula omujulizi okulumiriza omulenzi nti yasse omuwala ne bagamba bwe bati bali bakyankalana yamuyise n'akomawo n'amuttira ewuwe. Getman yalabye. Getman n'alya ssente empitirivu nga yalaba abasirikale aba SFC abajja okuva mu State House okutta ono omuwala. Ebyo ebiseera simanyi oba yali PGB oba PPU ebiseera ebyo. Okitegedde naye omuwala bamutta, omulenzi ali luzira, abatemu bali mu State House. Omutemu yakulira Ministry of Education. Muwala wali pastor. Butwogera kubasumba nga mugamba waliwo omuntu omwe ngambye oyogera otya kubasumba wandi basabidde busabizi kuba kakati eze Sara bw'oboogerako kiba ebbanga lye bamaze nga batubuulira enjiri tebamanyi nti bo kyakulabirako. Tubalabireko ki? Abalala bo tuboogereko. Bobi Wine ye bamwogereko. Abasumba bamuwaayire. Ate bo bwe babikola mbuffe tusirike. Mbusimanyi bafukibwako amafuta. Aga amafuta ge babafukako kola byebyo. Gundi omuntu omu yangambye munange sirika. Kubanga naawe tomanyi wajolaga. Naawe destination you never know. Buli omu alina Yezebeli we. Simanyi Eliya yali alina Yezebeli. Eliya bwe yalina Yezebeli. Eliya yakkiriza okukola Yezebeli bye yali ayagala akole. Ekyo gwe kiweerabidde ngamba. Kituufu Yezebeli yabonyaabonya Eliya. Eliya yakola Yezebeli kye yali ayagala. The question. Kati ebyo ebintu bw'obyogera ng'abantu bagamba bannange. Mmwe muswala, bali abasajja tebakyaswala. Bali abantu tebaswala. Akwata MP n'amusunisa magalo. N'amukunyulako engalo kati Segirinya bamukunyudde. Sauda Madada talina nnywanto. Obitegedde abasajja tebakyaswala. Babikola kubanga eri ku international level waliyo Mukabesigye. Ye buli kye bagamba nti Sauda Madada bamusunyweko ennyanto ng'omukazi agamba wamma akulimba. Oyo omuwala nze namulaba kuva mu buto yazaalibwa mulema ayina ennywanto emu. Ng'omukazi Mukabesigye byanyuma yakijja ku international scene. Besigye bw'oba wali ssente za Museveni funa bwozi musasula. Besigye tetugenda kujja mu kigundi kyekyo. Abasajja basemujunganda bonna bayingiddemu mu ngeri gye batamanyi. Wulira, Ken Lukyamuzi yagambye bw'ati. Ken Lukyamuzi omujasitaja yagambye bw'ati. Mutemufaayo. Bwe waba ayagala nga gwe owulira tuyagala jangu mu kyama otubuulire nti mbeegasseeko ekintu eky'eggwanga tukyegattako tutya mu kyama. Ddeyo owulire speech y'oyo omusajja omujasitaja. Yagambye gwe jangu mu kyama otugambe nti okay mu kyama nze mbeegasseeko ndi nammwe ekintu ekinunula eggwanga lwaki tukyegattako mu kyama. Awo waliwo kyama ki? Awo waliwo kyama ki? Bano abantu tubabuulira ebintu bye bakola babitegeere. Nkugambye pastor we wa Museveni oyo alina omulambo mu ttaka. Omwana w'abandi ali mu kkomera nga bakimanyidde ddala nti bo be batta omuntu. Be batta omuwala. Naye basajja mmwe olunaku lwammwe lutuuse. Obudde bwammwe butuuse. Mmwe mwerabanga abaliwo naye temuliiwo. Ate ekyo kye muwulira ate ekinkola obubi. Bo bakiwulira. Mmwe temuzannyangako mupiira. Mugambe nze boola. Nze nyina likodi. Mu nsi siina amugolo ya penalty. Penalty zonna nazikubanga bweru. Zonna. Era abeewakisa omujjukidde. Bwe mugenda mu penalty waliwo omuntu ayomba n'agamba kakati penalty ogikuba otya ebweru. Gwe bw'oyimira mu penalty bw'oti. Kipa aba alaba nti penalty emuli kumpi ogenda mmuteeba. Ate gwe akuba penalty olaba nga goolo eri wala. Era awo mu kuyiyayiya bw'oti ogikuba ebweru. Teweebuuza lwaki omusajja goolo ebeera wano post ebeera wano n'agukuba eri. Ne kugenda mu koona. Ne weebuuza kati omusajja abadde ayimiridde ng'atunudde bw'ati akuba atya eno omupiira. Eno gundi eriwaawo mpanvu. Kipa ye aba alaba ng'omuli kumpi ogenda mmuteeba. Gw'olaba kipa ali wala tegujja na kutuukayo. Awo kati buli omu omupiira agulaba bubwe. Museveni akiwulira nti nnaagenda.
naye ffe tulaba omupiira guli wala twagala gukuba bweru. Museveni asinga okuwulira hit lwakuba yabikkako alina structure kyova olaba ye abantu be yabagaana. Tubaako kyoyogera kyotategedde tokyogera nti yabibikkako eri n'abawa ebyobusiru ne bajja ne boogera ebyekisiru. Bannange omwoleso gw'e Dubai gwabadde makula ate omanyi n'abawarabu baatidde bagenze ne bawunya kukuma ikwani Kayonza T. Kayonza T bagenze okumuteeka mu kyayi bw'ati n'afuuka kaawa. Omusajja n'ayogera ebintu ku TV ne mwebuuza ono omusajja ye bye yabawadde okwogera tayagala kutuuka ku kiri ekiri emabega. Kyova olaba nkugambye maama wa Segirinya nkoze bubi kati ampadde ekirowoozo ekirala. Weewalanga nnyo okwogera ng'onyiize ng'osanyuse ng'okutuse ng'oli mu mbeera enzibu tosookanga kwogera kigambo. Sooka weekuŋŋaanye ofune ekigambo ekituufu ekyokwogera. Naye nziza okubagamba nammwe mulekerawo okuswala. Bw'oba okimanyi nti oyo omuwala muka Museveni, oyo omuwala muwala wa Museveni ne muka Museveni batta omuntu, kyogere nti batta omuntu. Nga musobola okwogera yatta Kalamagi. Yo wa Kalamagi mumusiibako Kalamagi buli wayita Kalamagi ye nga musobola omugamba bali kite mubagamba. Ne mudda kuba abalala bo ne mubafuula oluyimba abamu ne mutabagambako. Omuntu omu yangambye bambi aba abasumba bako bosonyiwa yabamenyedde amanya gundi ne gundi bambi bayina obunafu naye baleke. Tetujja kuleka bantu abo kubanga ekkanisa eswala. Muleka mbabulire waliwo akantu kensomye ne kankwatako. Adamu eyakola ekikolobero Adamu omu bw'ati yakolimiza ensi yonna y'ensonga lwaki jjajjawo tomulabako ne jjajja wa jjajjaawo. Abamu oli mu myaka 18 tewalabako ku maamawo tewalabako ku taatawo kyava ku Adamu ne Eve. Bwe kityo si bwe kyali kirina okuba kyava ku Adamu. Muntu omu ekisa kye tulimu kati ekyokutulokola oli Adamu kiri ye yagira naye ekisa ky'okutulokola Yesu ogwo ye yatukomezaawo ekisa. Yatukomeza omuntu omu asobola okuteera eggwanga Uganda lyonna ne liggwawo. Omusumba omu ayinza okumenya ekikajjo mu kkubo n'atandika n'awaawanya ekikajjo Uganda ne tufa ku lw'omusumba omu eyali ekikajjo. Mbabuulira ate gwe bw'oyimirira omuntu omu ne weenenya ku lwa Uganda you can save all of us. Kati ebintu bya Katonda bizibu nnyo. Kati bwe tugamba okubagambako tulina obbagambako. Kati njagala ombuulire omuntu alina obufumbo nga bubadde buyimiridde ku advice za Manjeeri. Mbuulira kati bali kuki? Munayinze ndi wano ndi mu kufumba lwa Pastor Manjeeri bambi. Abadde ansabira ate nga mpa advice. Era nze mbadde mulabirako nnyo ne Pastor Katongole. Omuntu omu yangambye gwe tomanyi oyo Manjeeri. Manjeeri yagenda mu ggulu nga wa myaka 12. Oyo Manjeeri omuvangako bw'omulaba dduka yagenda mu ggulu naye byakoze birala. Kezekiya Mukama yamwongera emyaka 15. Kezekiya bw'akyukira ekisenge n'agamba Mukama nti Mukama jjukira kino n'amwongera 15. Genda osome olabe bye yakola mu myaka 15. Yanyiiza Katonda. Katonda n'agamba Kezekiya senga nakutwalira wali. Ekyogenda mu ggulu tekimuleetera kukola bino kuvumisa Yesu, kuvumisa kanisa. Omwogerako gwe wali ogenzeeko mu ggulu. Ye yagenda mu ggulu nadda. Bw'agenda mu ggulu nadda akole bino olwo erinnya lya Mukama lyebazibwe ku lw'okuba akola bino. Omuntu yagenda mu ggulu n'ayogerako ne Katonda tasobola kusula mu nnyumba etalimu AK-47. Nze ebyo wamma tobinkwata. Nze Katonda nja kumwetegerera. Simumanyi naye nja munoonya mumwetegerere. Mukama Katonda kyeyava ayagala Ibulayimu okimanyi. Ibulayimu tewali yamubuulira njiri. Ibulayimu yatuula n'atunuulira ensi bw'ati. N'atunuulira eggulu. Ibulayimu n'agamba wateekwa okubaawo nannyini bintu bino. Kakati kamunoonya ali luddawa.
Ibrahim nagamba wote kukubayo omuntu yakola ebintu bino kamunonye ali ruddawa nakubamu ebirowoozo nagamba naye kansinze wakiri guno omwezi bwe nasinza guno omwezi nalabanga ngusinziza ajja kunnoonyezaawo anyiga ngambe oba asanyuka mpite definitely bwekyali Katonda namugamba gwe mulenzi nkulabye ogwo omwezi wamma guveeko okuva lwenkulabye ng'onnoonya kankwerage omwezi si ye Katonda nze Katonda n'okuva leero nkukyusiza erinnya si gwe Abraham gwe Abraham ne mukyalawo si ye Sarai ye Sara okitegedde Katonda ajja mwenoonyeza nga Ibulayimu sigenda kukulabirako kakati ndabire kwani munnemeseza nekyawandiikibwa obudde buweddeyo nsigaze eddakiika 8 olwaleero mbaleetedde Yoswa essuula 9 okuva ku lunyiriri olusooka olutalo lw'okugenda e Kanani teruba lwangu lulimu emiziziko mingi tolwana na muntu omu tolwana na ggwanga limu olwana n'ebintu bingi nga bw'oli mu nsi Bible and politics mu bulamu olwana n'ebintu bingi okuwangula obulamu buno osobole okufuna obulamu obutagwawo oyina okumakinga sure nti olwana n'obwavu tebukutwala mu kuzikirira oyina okufuba okulaba nti omubiri nagwo ate gugenda ne gulaba ekyambuka kino kikkirira kino kyambuka ono mumpimpi ono ayina wato oli ayina bwato awo nawe oyina okwefuga si kukisussa nnyo ate oyina okwefuga nogamba owange abakkirira bakkirire n'abambuka bambuke naye nze ndi ne babi tolowooza nti nabala tabalaba naye agamba kambeere ne maama ani Shaddulaaka bintu byakwerekereza olutalo luba lungi olutalo luba lunene emiziziko miyitirivu Bible and politics bwetutyo ne mu politics mu lutalo lw'okwenunula okugenda e Kanani tulina entalo nnyingi ab'okulwana nabo bangi soma Yoswa essuula 9 nsomeko olunyiriri luno olusooka n'olwokubiri endalo ojja zisoma otegeere ki kye kitegeeza Bayibuli egamba bweti awo bakabaka bonna ab'emitala wa Yorodaani mu nsi ey'ensozi ne mu nsenyi ne mu ttale lyonna ery'ennyanja ennene Lebanoni gye lusimba olusozi Lebanoni gye lusimba Abakiiti Abamoli Abakanani Abaperezi n'Abakiivi Abayebusi bwe baakiwulira olwokubiri ne balyoka bakuŋŋaana wamu okulwanyisa Yoswa n'Abayisirayiri n'omwoyo gumu owulidde amawanga ago gonna bakabaka abaali eri ne beegatta Bayibuli egambye Abakiivi Abakanani Abayebusi Abakiiti Abagirugaali nti bonna ne beegatta amawanga ago gonna ne geegatta okulwanyisa Isirayiri ne Yoswa n'omutima ogu nga bonna beegasse bagamba ki Yoswa talina kuyingira Kanani Yoswa talina kuyingira Kanani kati ate abo bwe bamala okukola ekyo okulwanagana na okwekobana ne beegatta kulwanagana ne Isirayiri tewali kugenda Kanani kaakati ne wabaawo abajja nga bo bazze kuteesa genda waawo basome abasajja bajja twabasomako olulala ne bawulira nti omusajja kubanga Yoswa yali yakamala okukuba akabuga Ayi nga amaze okuba ebibugabuga wona bonna baseeteza bonna bamazeewo ajja asembera bano bo ne bafumba emmere ne beefuulafuula abantuntu ne bagenda wali ku balintu maloodi ne bagamba bwe bati munnange ffe tukkaanye Kyagulanyi twamuwandiikidde mujje tukkaanye mu mutima mulungi bali beetegese kulwana Ssegirinya ali mu kkomera
wali abeetegese okulwana, wali abeetegese okukkaanya. Yoswa yayimirira era Yoswa yakola ensobi okukkaanya ne bana abajja okukkaanya kubanga naye obwongo bwamuli ku kulwana. Jjukira Yoswa amekomanda musajja munnamagye era jjukira eri mu Kuva 17 bwe bamala okusisinkana abagundi Abamereki bwe basisinkana n'Abamereki, Musa yakola bw'ati, yamugamba anti gwe mulwanyi wa wano, kirira n'ejje nze ngenze kusaba. Musa n'alinnya ku lusozi, ono omulwanyi ye nakiira mu kiwonvu n'abakuba. Obwongo naye bwamuli ku kulwana, bano abajja mu mirembe yakola nabo endagaano. Some ekitabo kya Yoswa ojja kuwulira ki kye baabakola, be baakola nabo endagaano. Kati kino ekigambo kyabeerawo tusobole. Isirayiri we yagwa tetugwawo kubanga Isirayiri bye yayitamu, Uganda bye yayitamu. Kati amawanga agali emitala weeri geegassa okulwana naye eno bakusindikira nabo okukkaanya nabo. Abasajja baafumba emmere neegaga ne bambala ebiyuliseyulise ne bamugamba munnange ffe tuva wala eri ku booda, tuva Kaseese, ffe tuli baawano, tuva wala tukuwulidde kofozo okubaakuba abantu naye ffe tetukulinaako buzibu. Ate Katonda wo w'amaanyi, Katonda w'anaaba Katonda waffe, ffe tuleke tukulabirire, tuleke tubaasize enku. N'ababuuza mukkiriza munaayasa enku, munaanaaza abaana baffe nti ye tugenda banaaza, ffe tujja bafumbira. N'abagamba mumponye bagenda okumala okuteeka omukono ku ndagaano be. N'agamba ajja baprotectinga ku lwa Katonda wa Isirayiri. Bagenda okumala okwogera nga bantu baawali. Yoswa n'ababuuza kimwannimba ne bamugamba anti walayira kakati kyoyagala kyoba otukola. Abantu beddanga bwalayira ekigambo amu kirayidde. Yoswa n'agamba Mukama onsaasire, nakola bubi okutta omukago n'abantu bano. Eri emabega wali abalwana, wano waliwo abakkaanya beesijje. Ebyo bipale biwazo oyambadde n'ebisaatisaati ebiyulifu mbuno tukkaanye naawe, tetugenda kukkaanya naawe. Olwo lwonna lutalo lwakulemesa Isirayiri kuyingira Kanani. Eri waliyo abalwana, waliwo abeetegese okulwana, waliwo abeetegese okukkaanya. Ba MP baffe bonna babasusumbudde enkuta. Omusajja ajjeyo ekigere bw'ati ate Seggirinya alina ekizibu kye, envunza zaamuli alinga nze, nvunza zaatulya mu buto. Kaakati yali awo ebigere azzeemu n'awulira second feeling kuba yali ajjukira first feeling, kati ali ku second feeling. Akasusu kaakaddako kaddiddeko mu palamenti kali akalala envunza zaakalya ke yazaaliwa nako. Ebigere bibadde bimeze biddawo, abasajja babisunisiza amagalo oba bamulinyisa ku muliro. Waliyo abeetegese okulwana emitala weeri, ate waliwo ne be bakusindikidde okukkaanya nabo. Omu yagambye bw'ati, omujasitaja, gwe jangu mpola mpola mu kyama otugambe nti nze ndi naawe. Musajja gwe Ken Lukyamuzi oyo politics w'ekyama yaggwawo. Kuyo politics w'ekyama tetukyamulimu, tuli ku politics ow'olwatu. Tujje mu kyama nga gwe bwe wagenda mu kyama, ife tujje wo mu kyama otutwala ogambe ne ASP yakkiriza naye agenda sigalayo eri naye nga waffe. Nedda Ken Lukyamuzi tewakyaliwo wano politics wa kyama. Politics wamwe ow'ekyama yatumaziza mu ddungu emyaka 40 bannange tetuyinza kukkiriza basajja mwe kubakkiriza kutwongerayo. Ebbanga limala. Kati wali Yoswa ye we yagwa n'akola endagaano n'abasajja ey'emirembe, ffe tetugenda kikola. Katugwisanye nammwe bwenyi, basajja mmwe mututtemu be musse, naye naffe bwe tubatuukako mukimanyi mujja kikwasaako ebiri kubanga bbugwe wa Yeriko yagwa. Kati omusajja abuuza temundabye, mwe abapoliisi ne mutakuba bbandi, nzija nta wano nga tewali bbandi. Ne mundaba ne mutakuba bbandi, temumanyi nze pulezidenti guma. Kati yali yetegekera Koni ali mu kulwanagana na gundi na Pato, alwanagana na Pato, Lumbuye, ASP ani simu. Buli omukola kyokola kubanga abiwulira era bimuluma era bitaataganye enkole. Museveni senga teyali social media, ffena senga twaggwaawo.
Uganda senga yaggwawo naye Museveni bwe bati watwala Uganda mu biseera ebyobutamanya bwe bati watwala Uganda nga ndi mu boda wallahi togenda gitwala bwe bati watwala Uganda nga ntambuza emmere mu Kampala tojja twala Uganda sitegeeza nze ntegeeza generation bwe bati watwala Uganda nga tuli mu njaga bannange togenda gitwala nga tutegedde waliwo olumu lwotunuye emitu kakati jjo bagambe bati nabadde ku mawulire omusajja wa NSSF yagambye era bannahemmwe nze mbasaasira Museveni baterekera ssente mwatereka ssente zammwe nnyingi naye ne bwe mubanga mutugamba nti buli omu tumuweeko ekitundu ku kitundu bannange ssente ezo tetuziina ekitundu ku kitundu ku kikumi ku kitundu tetuziina kati tuba tusaana tusooke tukolekitinge abaleeta ate abaleeta mulina okuleeta ssente mu NSSF agaana bamukwate wabula bo okuzituddiza awo teziriiwo wabula agaana okuzisevinga ye bamukwate Museveni sirisevinga mu NSSF Katonda yeebale ne mu New Vision saba sevinga mumwe basajja mmwe hezange nali nyina Centenary Bank awaka akabokisi kange bwenkagayula bwenkazaawo bwensuulamu bwenkagayula bwenkazaawo oyo NSSF amala kakati yaterekayo akaaba omusajja yagambye ne bwe mutusaba ekitundu ky'ekitundu ku kitundu ku kikumi tetuzirina mwaziteekawa katulinda abagenda okuleeta gino emyaka tusasule bali ababanja abasevinga mu 9 wabula basajja mmwe muyina emitwe musevinge ne NSSF abasajja bo tebaswala mmwe muswala just bagambye twezituwa zonna tuweeke ekitundu ky'ekitundu ku kitundu ku kikumi oba ezo ze ziba mmeka nze masi yannema mbiwulirirawo simanyi percent to percent sibimanyi ekitundu ky'ekitundu ku kitundu ku kikumi ku kitundu abasajja tebazirina ze nusu oli bw'aba yaterekayo kakadde ayagalako 5 ebitaano anywa amazzi wali ewa mama Naaki agakaveera NSSF tebirina wabula agaana okutereka mu NSSF bamukwate kati ekyo temukyogerako mutereke ne NSSF zange sijja zitereka mu NSSF nabagamba omuntu yekka gwe ngenda okuwa ssente zange bw'aba azaagala Kaseija ajje nga talina UPDF ajja azinone mulabika temuziikangako ku minisita Munyolo temuziikangako Munyolo nga minisita Kaseija ajjanga ewange enzimuwe anti ayagala eziboostinga economy jangu ozikime abasajja tebakyaswala mmwe NSSF tewaliyo ssente naye nze mbuuza mmwe basajja mmwe mwasoma ennyo kati tugezeeko tukwateko ku ministry tuziweeko ku basoga anti abaganda babi abanyankole musudde eggwanga bwe mbyogera nga mugamba mbuno ndi tribe akulira NSSF wamulabye bya Ruhanga ati ssente ekitundu ku kitundu ku kitundu percent ku kikumi ku kitundu teziruho mama asoma ennyo buli we muli wonna wagudde kati mukwateeko ministry muziweeko omuteeso tuteekemu abateeso bokka tukole rotation mwe bbanga lye mutugizeeko byonna tulirabye tukwateeko ministry tuziweeko abateeso tulabe obanga binadde engulu basajja mmwe ekizibu mu NSSF mmwe muliyo mu Ministry of Education mmwe muliyo Ministry of Health ayine byona ati kakati jabu twabateera Rwenzori era byonna mmwe mubirimu twabateera Rwenzori but temutya there is no any substance in Rwenzori that can affect you and omanya abantu mwegendereze nga baba wa jabu fe twegendereze jabu tuzimanyi muka Museveni olujja achika katabano utasoma era kirungi okuzalira ku lujja kye kirungi okusinga okufa mu masomero waliyo covid ukakasa mukazi gwe Uganda waliyo covid lwaki tabattira waka mwagala kutugamba nti covid ali mu bizimbe by'amasomero wakanga tetunafuna mwana afa covid basajja mmwe omwana yalagula Bible egamba bwe nti awo omwoyo wa Mukama n'agwa ku nabbi omuto n'alagula Museveni bajja kusiba weetereze oyo omwana omuwala nabbi wa Uganda mbabuulirira wano yamugamba tulina kyotugamba Museveni bagenda kusiba nabbi omuto asobolera ddala okulagula genda osome ebyo mu Mirembe ssuula 2 osomo kirire
ojja kisangamu awo omwoyo wa Mukama n'agwa ku nnabbi omuto. Ebituzizike emiziziko mingi buli we tuyita waliwo abeetegese okulwana, waliwo abeetegese okuteesa. Kati ffe kye tulina okukola, Musa we yalwana tulwane, gundi Yoswa we yalwana tulwane. Akatego ke yagwamu tukatunuulire nnyo, kyekyo ekirungi kya Bayibuli. Ekulaga bali we baagwa gwe togwawo, tusobole okufuna omulembe oguteredde. Okitegedde? Besigye n'ekigundi kyekyo, Besigye togenda kutufugako, Besigye togenda kuddamu yadde okubeera leader of opposition, never in life. Ne FDC, ate FDC erina okusookayo NRM. Bwe tuba tubaziika tusookayo FDC, kuba ate mmwe muli babi nnyo okusinga ne NRM. NRM ejja beeyalira ebeebakeko, tugibikkeko ettaka, mwenna musaanewo. Wansi tusooka kwalayo FDC, kungulu ne tuteekako NRM tuteekeko ettaka. Parliament ejja kubeera waawe Uganda nga temuliimu MP wa FDC, nga temuliimu MP wa NRM. Eryo eddoboozi mujja ddiza with time to come, nga Parliament egenza okulayira nga temuli mubaka wa NRM, temuli mubaka wa FDC. Mbabuuliridde wano. Ebibiina bigenda kubeera birala oba babiyitaani nange simanyi. Mujja kubaawo NUP nga yeri mu gavumenti, kati zi opposition zigenda kuba ndala. Zijja kuba simanyi zi ODM, simanyi zi nazi party ban, ezo temuwuliddeyo kuwulira NRM ne FDC. Waswa ne kato tubaziika aba. Besigye oli mubi. Ssemujjunganda yagambye bannaye bavubuka b'ennaku zino, oyo omusajja mumurespecting kubanga ayambye nnyo Museveni emyaka 4. Era kyekitegeeza ku bintu byatukoledde. Besigye atukoledde ki? Bazaala omwana accidentally n'okumwagala tamwagala. Waliyo omwana omuwala ayinza okuzaala omwana oba omulenzi nga baali bazanyazanya bati ne bamugamba kiki ndi lubuto. Omulenzi n'alyoka adduka tayagala kuddamu na kukiwulira nti yawufunyisizza omwana olubuto. Omwana n'akula nga tayagala mulabako. Ne maama yennyini ne yeewaayo bambi kuba talina kyakola kakazi kattu ne kazaala omwana ne kamusuulawo. Omwana n'akula nga yamanyi jjajjaawe ye maama we. Bamubuulira bukulu nti nedda, ono si baabawo, ono ye maama wo, ate maama wo ye jjajjaawo, yakazaala takaagala. Ye Besigye ne Museveni bazanyazanya ne bazaala omwana tebamwagala naye omwana waali. Mujja kukitegeera basajja mmwe. Bo bakawanga Ssemwogerere bakaddiye, ono gundi omugenzi Sebagala bamusudde eddalu, ne bamanya bagenda kutufugaana. Awo mu muzannyo ne mumuzaalirawo omwana, mujja muwulira mwe basajja mmwe. Emiziziko gyabwe tugitunuulire. Awasaana okulwana tulwane. Bwe baleeta bano abaafumbye ebimeremere ebigaze, abasajja bafumba emmere n'emerako egundi enkonge, gundi neegaga n'emerako envi. Ne bagamba munaye twatambula dda myezi nga 6 emabega, tujja tutambula, kati twali tuyitaawo gindi awo ne tulyoka tusanga waawo ebizibu, naye kasita tukutuuseeko. Yoswa n'abagamba banenga mutambudde, zinengato twasimbulayo mpya ng'engato zirimu ebituli. Naye nga basimbudde wali, bavudde Kyengera ne bajja ne basinkana e Nateete. Ne bamugamba ffe tuva wala, ate empologoma zaali zituliiridde n'ekongolero. Kati ate tugenda tutuuka mu Lwera awo nawo waali wazibu. Yoswa n'agamba bambi mukulike ekkubo mumuleemu. Agenda okukizuula nga baawali Kyengera, kyokka bali Nateete. Tetugenda kukkiriza kukola nammwe endagaano basajja mmwe. Tokkirizanga kukola ndagaano na kintu kyonna kyotamaze kwekenneenya. Abantu bangi waliwo omwana gwe twali tusabira wano, ne yadda ku mulimu. Yasayininga ebintu byatategedde, amala obisayininga nga kampani agikubye ekigo. Manager wa kampani n'amugamba nkwagala nnyo naye genda nkugobye. Munnange saategedde bisayininga. Lwaki wabisayininze? Tetugenda kusayininga kintu ne Besigye kuba tekiriimu kalungi.
okitegedde ne mu nsi ey'omwoyo ebintu bingi bye mugudde mujjukira luli kangendeyo naye sigenda kuyingira kanyingire naye sigenda kutuula kantuule naye sigenda kutuula kantuule naye sigenda kulya ne bwanabireeta kandye naye sigenda kumira kammire naye sigenda kunyega ogenda okuvaawo je kantuule wano sigenda kwebaka ntuddewo butuuzi ddakiika emu tuula wano naawe tuula ntuula butuuzi tuula genda okuvaawo tokolanga ndagaano buli omu tandika okuzza akatambi emabega olabe endagaano z'okoze n'abasajja abo bwe batyo bwe basuula Yoswa mu nsobi. Mukama abawa omukisa. Katusabe. Kikyendeseeyo wena nga otereka mu NSSF teekayo sente mu NSSF tewaliyo sente walaba naye bannayuganda muyina ebizibu osanga omuntu ng'agamba waliwo omugge nalabako yali asabira waffe mu kyaki nebaza Mukama bampadde kadi ya NSSF kati nange ntereka mu NSSF obo obujulizi siribuwa webaza Mukama kula NSSF ekitegeeza Museveni okutwala sente zo babasabyeko kitundu ku 10 kebazirina naye omanye emyaka NSSF gyemazeewo Museveni yafuga NSSF zonna zize ez'emyoga zize eza secreation zize ez'entandikwa zize bwatu bwagaggawadde kyokka afuna miliyoni 2 omwezi Museveni bagenda kusiba tojja kuwona Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero Mukama tukwebaziza olw'okutwagala tukwebaziza Mukama olw'ekigambo kyo Mukama weebale okutuwa ekigambo kyo kubanga Mukama Bayibuli teba kubeerawo twandibadde tutya twandize waffe Mukama mwene ensi efaanana bweti twandiyiseewo tutya wali w'otuyisizza Mukama twandiyiseewo tutya naye buli we tutuuka Mukama Bayibuli neetubuulira ekyokukola neetubuulira ekyaliwo awo Mukama ne tuyitawo weebale kubanga otuwa essuubi eddamu waliwo essuubi nga si ddamu naye Mukama otuwa essuubi mazima ddala nga ddamu era ne tuyitawo Mukama Isirayiri yatambula mu ddungu emyaka 40 entalo zaali nnyingi mwalimu olutalo Kafungulankete olwali Refidimu ate abaana ne bagenda bakunyiiza lwe baakola akayana omusajja yayanjula akayana n'agamba ffenna tugenda kusinziza wano ku Balintuma Road Mukama faawo bwe twatuuseewo Bayibuli neetugamba temugeza ekyalooni yakikola awo Mukama ne tubuukawo Mukama ebintu bingi otulwanidde entalo waliwo wano omuntu lwasiiba lwe bamuwa ekimere kiri kyabadde aludde okulya najjukira Setaani lwe yakusanga mu ddungu n'agamba naye osobola ng'oyina amaanyi osobola okugira wano pizza n'olya pizza n'ebbaga osobolera ddala kikole tulabe omuntu najjukira n'agamba no era emmere ejja mu kusiiba eyo n'agaana ejjiryawo n'ayitawo Mukama ekigambo kyo kitutaasiza ebintu bingi nnyo waliwo abantu bojje mu makomera n'obasumulula enjegere n'obafulumya amakomera Mukama nga bwe wasumulula Peetero Mukama waliwo ebintu bingi by'otuyisizzamu nga tetwandiyiseewo waliwo abazadde ku myaka emikulu waliwo ne yatugambye ayina 51 naye akyasobola okuzaala ali redde senga afunayo omusajja oyo mukazi muwe omusajja Mukama muwe embaga awuli akyayagalayo okuzaala abalongo abalala yatugambye akaddiyemu naye si yakaddiye naye ate si ye muto agamba bw'aba afunye omusajja akyasobola mumuwe Mukama mukubagiza omusajja ow'ente yaganye Katongole yaganye kati muwe ow'effumbe mufunireyo Kasujja ow'engeye mufunireyo awo omuntu Mukama mufunireyo amutwala mujje ku lujja yakomyewo ku lujja ku myaka 5 mumeka
Mukama kola ebyamagero wamanga bwabikolanga ku mulembe guli. Waliwo abaali ku kitanda nga balwadde emyaka 38 tebasobola n'omugamba weetikka ekitanda ogende. Wameri akyasobola yo ate n'okutambula. Wameri weetikka eddwaliro. Oli yeetikka ekitanda gwe Wameri weetikka eddwaliro. Otambula oddeyo ewammwe wamma. Oddeyo Namisindwa ng'oli mulamu. Mu linnya lya Yesu Wameri ogenda kuba mulamu. Bino Mukama yabikola. Mukama waliwo eno generation yegenda yakoze attempt okusabira omuntu omufuna agaana ozzuukira. Mukama generation yene egenda okujja erina okukola ekyo kintu erina okikola. Bano bakikoze ne bakikomya mu kkubo. Nedda Mukama wasaana okubawo generation eyita omuntu. Gideon come back n'asituka. Yesu wagamba bwoti tewagamba nti gwa wange afudde zuukira. Wayita specifically kubanga bonna bandizuukidde. Wamugamba Lazaro zukuka. Oyina ebintu bingi ebikufuddeko gwe birabanga ebifudde. Yesu alaba byebase. Era ekintu kyekyafa. Tokigamba kuzuukira, kigambe kuzuukuka. Kyebase bwebase. Omusajja tomulaba, omusajja wo yeebase muzuukuse. Yesu temugamba zuukira. Situka, zukuka. Gwe kyolabanga ekyafa, kyebase bwebase. Kisobola okuzuukuka ne kiddawo ne kiba kiramu. Ebyo Mukama yabikola. Naye wamma Mukama bw'oba wagenda mu nnyumba ya Yayiro ng'omwana afudde bamugolodde emiranga woowe eri bataddeko obuugi abakatogo beekejja ab'ebiti batandise ossuula mu luggya n'ojja n'ogamba omwana gwe omwana zuukuka. Maama wo ne taata wo bakuyita omwana n'azuukuka. Abalala ne bagamba bannange Yayiro yatuteza akantu omwana we abadde yeebase. Okumanya abadde yeebase bwebasi noono abadde akimanyi amugambye gwe omwana zuukuka omwana abadde yeebase bwebasi. Wabula Mukama oli mukulu. Awo ne batandika abadde teyafudde abadde yeebase. Mwe lwaki temwamuzuukusiza? Bannaye Mukama weebale ku lwa Bayibuli. Mukama watuwa ekigambo kyo. Leka abantu bano bali omuzingo gubatuuke ne mu byenda bagulye gutuuke ekiseera nga gulinga omubisi gw'enjuki ku lulimi lwabwe. Ezekeri yagulya. Bayibuli gamba Ezekeri n'agulya n'addamu n'agulya. Yagenda okuwulira ng'omuzingo gufuuse omubisi gw'enjuki ku lulimi lwe. Ekigambo kyo Mukama ekigambo kyo nga kinyuma abantu tebannakizuula buzuuzi. Mukama ekigambo kyo nga kiwooma. Mukama ng'omuntu bw'akutegeera n'ensi ebiba tekyamukwatako. Ebizibu ebibeera ebinene omuntu just kimwetaagisa kutegeera kigambo kya Katonda n'akyukamu katono n'abanga asirwala. Ebyetaaga ssente abiraba tebyetaaga ssente awo n'ayitawo. Just kusirwala mu Katonda katono kukyukamu katono bwoti. Ebintu obimaze. Abalala gye beesansabagira maama kakati banka etutte ettaka lyange. Omusajja yayoola ettaka n'aleetako kopi e Bulaaya n'agamba Mukama lino ettaka oliraba? Tewali muntu atwala ttaka lyange Uganda. Liriko ekisiko bwe kiti bagula amataka eriye baliyitako. Just kugwamu ddalu katono bwoti okukyukamu katono n'okola ebitategeerekeka. Ensi byetategeera mwe muli amaanyi ga Katonda. Waliwo n'omulala yakikoze yakiwulira wano. By the way yaŋŋambye yakiwulira wano. Yatuuka Entebbe ne bamubuuza kino kiki. N'abagamba this is my soil. Soil ogitwala wa? N'abagamba obulidde buuza kkubo. Waliwo etteeka erigaana okutwala ettaka e Bulaaya. Va ku ttaka lyange n'alikwata mu ngalo mpe ettaka lyange yalitutte n'alituusiza ddala mu Europe. Hali yagamba Mukama lino ettaka tebagenda kutwala ttaka lyange. Just gwamu eddalu katono. Awasaana ssente gwetunulira Mukama. Awasaana okukulongoosa gamba nzi Mukama nedda Mukama. Okujjako nga gwe ŋŋambye nti no bannongoose nze gwe gwenina. Awo Mukama ojja kuba omumaze. Ssente zirowooze gwakubiri ng'osoose Katonda. Obulamu bugenda kunyumira. Katono bwoti kukyukamu katono bwoti n'ogwamu eddalu katini. Abantu bwe babiraba nga gwe si bw'obiraba. Bannange Museveni atufuze nnyo. Museveni w'amaanyi agenda kutufuga nsanvu. Museveni tali ku ntebe ate naye akimanyi.
kati ekyo kisana nga wagwamu ku ddalu katono n'otandika omulaba. Abantu abagwamu ku ddalu ettono erya Yesu bamulabira ddala buli lwe bamuloota atudde wano mu ttaka, entebe eri wali njereere. Ekyo kitegeeza ki? Waliwo yamuloose ng'ayingira mu kayumba k'ettaka, naye nga mu kayumba tajaamu ate nga mulimu obwana bungi bukaaba buno buleekaana. Kitegeeza ki? Mu nsi ey'omwoyo bwe bulamu, mu nsi ey'omwoyo Museveni ali bw'atyo, entebe enjereere. Naye bw'oba tewagwamu ku ddalu katono, gw'omulaba Museveni azimbye munene nnyo ng'alina SFC, bulowooza lwaki yeerangirira nze pulezidenti? Temumanyi akiwulira nti si pulezidenti. Kati gwamu eddalu katono bw'oti olwa Yesu, ojja kulaba ebintu bwe bitambula, bye batya tebikukwatako. Ebinene ennyo ewuwo bitono, ebitasoboka ewuwo bisoboka, ate nga totaddeemu na ssente. Nga totaddeemu na ssente. Mukama leka abantu bano bakutegeere. Era Mukama, wano waliwo omuntu nga bakabaka bonna beegasa omulwanyisa n'omutima ogwo n'omwoyo gumu, beetegese okumulwanyisa. Endwadde, obwavu, biki, ab'ekika, maama we, abazadde be, ekkanisa, bonna ne bakugolokokerako. Naye Mukama abeere naawe obiyite, n'ekkanisa esobola okukukyukira. N'abazadde bo basobola okukukyukira, nabo ne bakusitukirako, ne baganda bo. Bw'oba osigadde ne Katonda gwe tofaayo, byonna ojja biyitamu mu linnya lya Yesu. Mukama nsabidde abalwadde, nsabidde abanyigirizibwa, bonna Mukama bawonye mu linnya lya Yesu. Uganda Mukama tugisabidde, eyo Uganda twagikukwasa. Mukama Bayibuli egamba wakakanyaza omutima gwa Faraawo, naye wali olina woyagala omutwala. Kati ye bwe yakakanyala n'awulira mbu w'amaanyi, n'alowooza n'alaba nga ne mu nnyanja ajja kgenda ayitemu asomoke, kumbe we wali omwagala agende. Nakati bamunoonya. Mukama wakakanyaza Faraawo, nze Mukama ndi wano ndaba. Waliwo gwe tugenda okujja ku ntobo za Red Sea mu linnya lya Yesu. Mukama tusabidde abasibe baffe abali mu makomera, be tumanyi ne be tutamanyi. Tusabidde Tikyalumbuye kuba avunaanibwa bwereere, alangibwa bwemage. Yali alwanirira nsi ye. Wagamba Isirayiri mulwanirire ensi yammwe, bwe mugitwala tebajja kudda mugibajjako. Oyo sojja waffe. Mukama musisinkane Tikyalumbuye omusumulule mu linnya lya Yesu mu ngeri yonna, kubanga Mukama byonna obisobola. Obisobola. Tikyalumbuye aveeyo. Honorable Segirinya, bonna waliwo abali awatali kkubo ng'ennyonyi ye yabatwalayo, naye Mukama osobola obbajjayo. John Bosco Kibalamu osobola okumujja mu kipulanti ekyo ekya nuclear ng'ate mulamu. Mukama osobola. Bonna tubasabidde mu linnya lya Yesu. Kitiibwa kino tubikoddeza Mukama. Amiina. Gwaleyo gamba nti ayi Mukama, olunaku lwaleero mpulidde ekigambo kyo, nenzikiza n'omutima gwange, nenjatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama ndokose. Mpa omwoyo wo omutukuvu, ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa, oliwandiike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu. Amiina. Amiina. Abalungi Mukama bawe omukisa. Tusisinkane enkya Mukama bw'aba yagadde. Katonda abanjagalire ate nammwe mumwagale. Mugende musabe, musome ekigambo kye, obulamu bujja kunyuma. Museveni atuloganye ekiro ssaawa 9. Balokolemu muzikuke nga musabe ku ssaawa 9 nammwe. Watuulira wali ku ssabuli asamira ssaawa 9. Nammwe ssaawa 9 musituke muwolere. Alugenga bwe musaba. Ssaawa 9. Ssaawa 9 abeera ali mu kutuloga nga ffe twebase, kyekyewuunyisa. Mumusindikire essaala ku kigundi, enjuki zimugobe mu ssabo, zimuyise ku mulyango gwa State House, nga kuba bw'aba asamira tagenda n'aba SFC, tayagala muntu amusemberera. Enjuki zimufulumye State House, obudde bukye nga ali Katabi. Ali bwereere, ali Katabi n'emmindi ye.
muwulire embaga. Mukama bawo omukisa. Amasimu anti olwo gatandise. Tujja kuddamu enkya. Mukama banjagalire. Bw'oba yina ekintu kyonna ky'owulira ky'osobola okututoolera ku lw'omwana waffe ono, please do it. Ebya Katumba Gerald nja bireeta enkya. Kamala omufuna. Mukama bawo omukisa. Mweraba, I sign out. ASP Asimo will as usual. I love you all.